ndoze embeera eriwo ogirabye. Embeera njirabye. Naye ate eya leero ensuseeko. Wabula ku luno mulamu. Kyonna ky'osalawo nja kitegeera. Kubanga bannaye simanyi. Kubanga ekisooka ono azze ayimba lubuto. Kati ate tubadde tutegeka mikolo. Amazima binsobedde. Naye olaba mulamu. Obwedde ekyo kye ndowoozaako nange. Nabirowoozezaako dda byonna. Ne ngamba oba ntambule ngende. Naye ate we nkiwadde obudde nga nkirowoozaako. Robert sigenda mulekawo kaseera kano. Kuba Robert obudde buno yeetaaga omuntu amubeererawo, nina omubeererawo. Eno embeera gy'alimu nina omulwanirira Robert. Kuba olaba Robert oyo musajja mulungi. Ayina empisa, mukakkamu. Embeera ze zonna olaba nga nnungi. Naye ayina ekizibu eki kimu. Robert ayitiridde. Robert mwenzi. Annange. Robert mwenzi. Naye okusinziira bw'atambuzaamu obulamu bwe. N'alabika tayenda ye nga ye. Ate kuba ayina obuzibu. Lwaki ayenda? Nze gye nakulira. Nawulira bagamba obwenzi tebabuloga. Kituufu tebabuloga. Ne kati nze Robert we mutunulira bwe nti ne mulaba. Akakazi akaze mbukali lubuto. Kayinza n'oba tekaluyina. Obanga kafere. Kayinza obeeje kabadde jjukira kale kakadde n'abantu bangi. Nga kanoonyeza gwe kawa olubuto n'abula. Oba si kyo nga terulinamu. Mulamu. Kumbuuza gye nabuuzizzaamu omuwala. Sikakaza nti olubuto si lwa Robert. Katonda naamuvaamu. Nze Robina sigenda kulabirira lubuto nga si lwa Robert. Ne banne mulamu. Omanyi kye bayita omuyaaye? Abafere obamanyi. Gwe bagambye omuyaaye ayinza okujja n'agamba nti nkulimba. Teri mulimba ayinza kugamba nti nkulimba. Ako kayaaye naawe okalaba. Okkiriza ofumbe n'ono omuwala. Kuba kati nze sijja kugamba nti ngenda mugoba. Kati buuyo mpulira mbu mwana wa musirikale. Bagende baleete wano poliisi. Ne mulamu. Omusirikale yagenda okujja ofumbe wa Robert. Si musirikale yagenda ofumba wano. Ate nako kennyini tekaze kufumba. Obwo obukazi obweru buba bwenzi. Obwo. Eyo kala gye kaliko. Ate sinaba ketegereza. Oba kala yako eriko oligino gwe wakalabye. Sinaba mwetegereza nnyo naye gye tunaagenda tweyongera okubeera naye tujja mutegeera. Ye ate kayinza okukwata mu bizigo ne tutoka. Nenga nesikalaba nja kalaba. Kambeerewo mulwanirire. Kale munaye ate bw'oba osazeewo mulamu. Ate nze mba nnyinza okugaana. Tulinde Mukama kyaleeta. Ndowooza wabadde otegeseeyo ku kyokulya. N'essaawa ndaba zigenderedde. Lunch yayidde dda. Tegeka tulye kuba siri bulungi mukko. Nange era nkula atoli mu mood naye kandeeta ekyokulya. Kale. Ako tokalowooza nako. Bannange. Ekyo kyakaseera olaba ne Vivian nakawangula. Ate ako. Robert kyataleese mu nju eno. Kyaddala. Ya. Kyaddala kati obulamu bwennyingidde mu bupya. Nange ndi mupya. Talina eddemu limanyi okudizayininga amadizaaya. Kiriya. Bwe buno obulamu bwenjagala. Naye nina okukola ennyo okulaba nga nange nebeereramu demu ono obutanjuganya nange mba owakabiira tirisiki neme kunyoomebwa kyaddala.
Baby wakomyewo. Bebe. Mwana ntera kati nkusazeeko nga bwe twateseza. Kituufu nkitege nosaza kunegwe tokonkona. Waneno mwana mbadde manyi wange naawe. Kutokonkono yingira buyingizi yadde wano waka. Wano jita toyina konkono yingira buyingizi. Kati singo sanze siriyo. Bereka naawe era mbadde nkimanyi ngenda kusangawo. Mulo nsanze waggule. Kogwa ntukoyingira buyingizi. Is a law just. Toyina bigambo byanja nyana simple okonkona yanga gwenze gwe. Wabula negendereza omanye zange zivaako nagamba. Kulikayo. Mwana mvuddeyo naye mwana bebe tokyankalananga bwotyo just kibadde simple kitegeera. Kisho ita simple goyingira otya munju mumanyide danti mulimu nabali munota konkono boyino konkona nomanyisa omuntu ali munda anti ozze okujjoze kale naye bino bya bintu byolese byoka bebe era bino ebintu byange okitegeera bye bino kati olaba zino zenninya zino mipiira okitegeera ejo wembeera wegirina okubeera naguno ogulaba so mulo na zino zonna okitegeera mulo TV yajjidde muno annange ninange enkyakadde nnyo zino ssaawa mmeka annaawe Katonda nnyambe kubanga ne mmala nsanga muzeeyo oyo nga atunula agenda kuyomba nako okunnyombera okundeekaanira atandika okumbuuza ovaawo oluddeyo nkoze ntya. Alo. Ogamba otya? Jendi sebo oba nga ngenderako naye. Gwe Angela? Sebo yenze. Okay, oli otya leero? Jendi sebo pazimwe. Nne jendi. Oba nga ngenderako naye. Oyogera n'omugagga wa Kiribedda. Sebo makumanyi. Nze Mr. Kamadi. Kamadi oba Kiribedda. Kutegedde muzeeyi Kamadi. Otegedde mukwano? Kutegedde sebo. Munnange nkwagala. Kangende mpola ndabe wekibanga kiri mu kisenge sooke nnyingira mpola mpola kuba bannange. Sebo okulira. Era omutima gwange gwonna wagutwala. Wanje? Omutima gwange gwonna wagutwala kuva lwe twalabagana. Sebo. Kakati nno nga bw'omanya omukwano gwe wandekera nakati gwankwatira ddala omubabiro. Wanje sebo. Gwankwata omubabiro Okakata. nnyo Kogo obadde paawo konkubireko. ennyo. Okay, ate muzeeyi Kamadi obadde oteesunkya. Mbadde nga mati tulabaganyeko ddi era oli ludda wakati kusaawa eno. Saawa eno mbadde nyinako wendi naye nja kuba kutegeeza bwe tunasisinkana. Saawa nga mmeka olowooza nga mpulira omutima guntujja. Muzeeyi Kamadi nja kuba kutegeeza. Kale naye munnange saawa nnyo omwoyo nga nze bwe ngutaddeyo. Kale sebo tofaayo. Kwe mpulira nkwagalira ddala. Onjagala. Nnyo kankuyimbiremu akayimba obulire. Kale sebo. Tereza mwana wa nnyabo nzita. Wanje sebo. Tereza mwana wa nnyabo nzita ow'ebbina eddene ow'entumbu ennene maama nnyabo nzita. Mwana bebe twali tugenza okuyiiya abayaye batuyitamu okitegeera mwana ngenda okutuuka nga bagisise ate wuufa. bebe omanyi kati ebimu olina bitwala simpo kuba kati olaba waliwo omunige yali akatuwaddemu awo mwana twali tumuwozeyo 10,000 ezo 50,000 mulo bwe yajja n'agisika n'agitwala. Kale yadde baababba naye kawufa ne bakutwala n'ekitanda tekyali kikyo. Amazima olaba kali akaseera we babadde batujoganyiza Land Road ekyaddala we twakwatira ekitanda ekyo n'ekitunda era kati tubadde tubuyiwa wansi. Toyina kyoyina, toyina mufaliso, toyina kitanda,
toyina TV toyina ufa gwe munsimbula mubo inango inangato mwana bebe nango obulamu obulungi mbwagala kati wali omega ya chimbu tudingane simanyangu wase kunsuza kuki olaba bebe nedda mulo omufaliso goje guli lwakuba nti mwana kabadde kakadiye nga katono nenkalekera chicken geto mwana yeyiye naye bannange gwe senga sikungo bagwe gwe bannange gwe bebe mwana kitwale mpolo kitegeera naye bannange oli munaku musajja wattu oli bubi bonda basibwe ndi naye omuziki guli waggulu okitegeera so kati essaawa eno nsabo nesige tugenda bikwasaganya mwana tubeewo mulo enewe sigenda kwogera bingi naye embeera yebadde mbi naye bebe tewejjusa toyina kyoyagala era njagala kugamba bwingi bebe ku kino kyewakoze okundeeta mastate just kano kakakasa okitegeera kino kikugwanira mulo kijja ku mutima bebe kino kikolere mu byonna byoyiseeko eyo byosanzeyo olabyeyo switi nkubuza byamagezi byakwezimba ondetera switi kwata ebintu byebyo byereetere naye gwe era mwana ekyejanga akabinja kikulu Sabala bongo ina nyingi. Era yeyo nyingi nina. Kotesa na kisa mbuyimba. Tulaba Baby. Ani go badde oyogera naye kusimu. Mbadde njogera ne maama wange. Mama wo? Mama wo teyafa. Yafa ne wali omukwano gwe yaleka yasigala nga maama wange. Gwe badde ogamba okusisinkana? Ng'omuyimbira obuyimba bwa laavu. Nyabu n'obuyimba obuwulidde? Tomuyimbidde obuyimba bwa laavu wano. Wannaye. Nedda maama. Tonimba. Bannange mbulira amazima. Ati mazima ki? Nakugamba ne nkugamba bebi oyenda. N'owakana. N'ogamba oyina nze nzekka. Nsobola kwenda n'akamu n'akeddagala. Okakasa? Sisobolera ddala. Mpe essimu eyo ndabe ennamba. Ennamba ogikubako ki? Ennamba tolina kyekukwatira. Lwaki oginnyini? Mbadde njogera na mukwano gwa maama wange mukazi wange. Bannange abasajja nga muli bazibu kiki esikoze? Bannange wansaba olubuto luno nalufuna. Naye bulijjo ombuzaabuza bebi ne nkugamba mpa ssente ng'ompaako kitundu oŋŋamba embeera mbi pozi oba ozitwaleeyo mu abo abakazi b'okwana. Nnyabo sente zonsaba nga nzikuwa nawe kati laba nakuwa n'ogenda kati okomyewo ate nga oluddeyo n'okulwayo. Nduddeyo n'okulwayo zezo ssente ze wampanga nga ngenda mu ddwaliro. Bebi njagadde ddala ombuulire mukazi ki agenda okwewaayo nga nze afune olubuto akuzaalire. Naye mukwano ebyo byonna byoyogera byabwereere nze nkwagala ate n'ekirala si kirungi kulumika ssimu etaliiyo ogwo omuze gw'oyize mubiri. Bulijjo mbadde ŋŋamba nti n'oba tofuna ssente nga ddala nkikiriza ky'oŋŋamba naye kati kyendabye olabika okuba olina gy'ozitwala ku bintu by'onkyankalanyiza n'embeera gye ndimu bweti. Bebi mpulira mbikooye kuba nyinza n'okukwata ekkubo n'enzirayo gye mbadde. Ate oddira okoleyo wiki kati ate ng'okomyewo. Nga lwaki siddayo ng'ompisa bw'oti? Munayitawo yitayo ogenda bugendi mu nju. Naye bebi nkulayirira okuva leero. Luno olubuto olulaba. Nyinza okulugjamu abo bweweefula b'oyagala bakuzaalire. Ng'ate ojjamu lwaki? Kaŋŋende mu kisenge naye gye ŋŋenze tolinnyayo. Sisobola butajjayo genda yingira mu nju gwe. Nkugambye tolinnyayo genda oleeta abo bw'oba obeera nabo. Ate bali luddawo bannange. Anti nze nkugambye tolinnyayo. Nja kulinnyayo nja kujjayo. Bannange omuzimu gw'obwenzi bunjagaza ki nze kaamaadi. Bannange omukazi katanzange bannange buli akawala akampitako nenjamuukirira baninzira baaki ayayayaya